mukutu guno gwa Kibo updates nenkubuuzaako ate nenkwebaza n'emirimu gy'osobola okuba nga ogenda maaso n'okola yonna gy'osinzira okuba nga otufollowinga. Weebale nnyo, weebalire ddala. Kyensobola okusaba nti bambi yongera okusubscribinga, tokoowa kusubscribinga obanga gwe tosubscribinganga akagambo ako subscribe weekali bw'oba okalabye wansi awo, bw'oba olabira ku simu, oba olabira ku computer, oba olabira ku laptop, awo osobola okusubscribinga akagambo weekali kakwatemu ebintu bisobola okuba nga ate bitutambulira bulungi nnyo nnyini ddala. Naye nga mwebale nnyo, mwebale ddala bannange abanfollowinga, abatulaikinga, abateekako comments ez'enjawulo, program zonna zetuleeta ne muzisiima. Thank you so much. I appreciate. Mwebale ddala okuwenda maaso n'okuba nga ate mutusiima mu ngeri efaanaganako bwetyo. Nze muzzukulu wa Kisolo Martin Kimbo wanyongera okutegeeza tugenda kutundira ensonga nnyingi olwaleero. Enda kwogera ku nsonga za Senga Mai. Actually si nsonga za Senga Mai naye story gyenegenda maaso mujja kuba mutegedde kyetugenda okuba nga twogera ku lunaku oba kyetutunuulira olunaku olwaleero. Mujjukira stories zetubadde nga tujja tukola wano ku mukutu gwaffe stories ya Senga Mai. Mumujjukira Senga Mai Tharam oba Mama Queen oba Queen Mother. Ndowooza wenjogera Queen Mother musobola okuba nga mujjukira Queen Mother. Twakola stories wano tubadde nga tujja tumukyaza. Mujjukira ebyamutuukako bwe yagenda amaaso n'okuba nga afumbirwa omwami we gwe tumanyi obulungi gwe bayita Matovu Abudu, era nga bufumbo bwe bali bamazeemu emyaka gyali 16 kubanga omwana bwe omukulu Queen ali mu senior 3, so era emyaka gyegyo. Kati mujjukira story eyo gye twazannyawo nti Mai yalina omwana ewaka, muwala we oba omwana wa mwannyina gwe yaleeta era gwe yali akuzizza gwe bayita Fat, era bamuyitanga Senga Fat. Era mujjukira bulungi nnyo story bwe yagitunyonnyola nga Fat bwe yagenda amaaso n'okuba nga ate yamwefuulira n'ayagala mubba gwe bayita Matovu Abudu. Era nga batemwerabidde nti Fat oyo naye yali asoose n'afumbirwa mu bufumbo bwe gye yamala ewiiki emu, kubanga story etandika nti yafuna omusajja ne bamutwala oba n'amutwala Namugongo mu maka g'abakadde be okugenda maaso n'okuba nga ayanjula n'okukyala n'ebirala ebyo eby'abasiraamu ne babimaliriza bulungi. Era Mai ono gwe tumanye ennyo nga Queen Mother oba gwe mulaba mu kafaananyi awo ebbali, so ndowooza kwamba musobola okuba nga mumujjukira. Oyo ye yali Senga ow'ensonga ku mukolo gwa mwana muwala, ku mukolo gwa muwala we Fat. Kakati naye eyo mu story gye yatunyumiza nti Fat yamalayo wiiki yali emu oba bbiri n'avaayo, era nti ne ku mukolo gwennyini yali teyali musanyufu, naye omukolo gwaliwo naye obufumbo teyalwayo, n'avaayo weeks bbiri, wiiki emu around n'avaayo n'abula. Mu kubula kumbe bawa Mai Matovu Abudu Tata Queen amututte, begamba amujja mu bufumbo buno obupya omuwala bwe yakafuna ate amututte ye agende maaso n'okuba nga ate amuwasa. Era tujjukira nti Mai okugenda mu bufumbo mwannyina eyamugabayo ate ye taata waani, ye taata wa Fat. Ye taata wa Fat mwannyina eyagaba Queen Mother mu bufumbo obwa Matovu oba Abudu Matovu. So ngezaako kubanga nkusigira ekifaananyi otegere story gye tunyumyako gyava nakyo kyennyini ekyatuusewo ekyaleeseddemu omuntu okufa mulamba, kubanga omwana yafudde, nyumba yakutte omuliro. So awo tugenda okuba nga tutuuka tumanye nyumba yaani yakutte era kiki kyaviddeko omuliro. Kakati omuwala agenda n'afumbirwa bba wa Mai era afuna olubuto aluzaala, naye ate omwana naye n'afa. Eyo story ne twaginyumya mujjukira bulungi mbabigakaawo nga so Hajati yali yakamala okufa, Hajati Mama Mai. Era mu story yemu Mama wa Mai Tharam, Mama wa Queen Mother bw'akiwulira nti muwala we Queen Mother baawe yayagadde omwana wa mwannyina oba omwana gwakuzze waka amuyita Senga, Mama wa Queen Mother Hajati pressure zamukuba, pressure zimukuba aziba omumwa
bwaziba omumwa atwalibwa mu ddwaliro MULOGO myezi gugo gumu 2 3 4 5 6 akola ki afa nga kyekimutta akimutta ye pressure eyaliwo era byali alowooza byali bigenda maaso ku bulamu bwa muwala we Mai olwa bbaawe byali yakoze ng'abikoze ne muko oba sezaala we kozi taata wa Faati mu kusooka yali mukoddomi w'amatovu kati ate amala afoka sezaala ye kubanga yazaala Faati kati ebyo byonna Hajati bwe yabiraba Hajati bambi Mungu namujjulula inna lillahi wa inna ilaihi rajiun omwoyo gwe agumule mirembe ne Mungu agulamuze kisa Hajati twamuzika ina mugongo kati Mai abaddewo mu bulamu bwe era story tekwatagana ku Mai gye tugenda okunyumirwa oba tekwatagana ku Queen Mother naye mama wa Faati ne tata wa Faati mama wa Faati bamita Saidati mukyala abeera awo Namugongo opposite abamanyi ddwaliro lya Angelina ekikubo ekikyamaawo ekikirira awo so waliwo ne ebbaala bayita Paradise I mean hotel Paradise Hotel side awo mama wa Faati wabeera mama wa Faati okusigira okuzaayo kakatono nti mama wa Faati bw'ayawukana ne taata wa Faati nga bomanyi entalo ebyobufumbo ebibeera mama wa Faati of course olwo Faati agende ewa Queen Mother abeere ewa ssengawe kati Queen Mother akwate ssente ze apangisiza mama wa Faati ennyumba bwamupangisiza ennyumba amukola ki amugamba nti nfunira ne business njagala kutandikawo business akwate ssente amutandikire business mulamu we njagala munfune bulungi nkugambye nti mama wa Faati yali mulamu wa Queen Mother kubanga Queen Mother azaalibwa ne taata wa Faati azaalibwa n'omusajja azaala Faati so mama wa Faati yayawukana n'omusajja oyo Faati bamusuule wa Queen Mother atandika obulamu obubwe Queen Mother akwata essente ezapangisiza mama wa Faati ennyumba bwampangisiza ennyumba amutandika ne business yali yakusubula manda neno story ejja kunyuma story erimu eyewuunyisa naye nga ntuufu nabadde ntambula actually neighbor wange awo kubanze amaka gange nange gali just awo wenyini era kyantwalidde obuvunaanyizibwa okumanya kiki ekigenda maaso ku story eno kwe kusalawo okujjanjiba nyumize tujja nakufuna era by the way kwolwo nakubira ne Queen Mother essimu namukubira essimu nga njagala ambuulire ku bigenda maaso oba yali abiwuliddeko era mugenda byenayogera naye ngenda kubibawaawo mubiwulire mugenda wulire eddoboozi lya Queen Mother ng'atubuulira ye ku kyamanyiiko ku ebyo ebyaliwo kakati mama wa Faati ono omuzigo Queen Mother gwe yamupangisiriza aguvaamu obulamu bweyongerayo bukontinuwinga agenda ewa maama we amuzaala maama we oba we yafumbirwa kubanga maama we oyo omukyala gweta Saidati naye maama we oba mama wa Saidati ono Saidati yali mujjana nnyina gwe bayita omwana omujjana nnyina era nga omukyala oyo yafumbirwawo Namugongo kakati abaana be yazaalawo kati ono Saidati abeera mukulu waabwe era munange tebamuwa mbeera nsibu nga bamuleka azimba kayumba kaawo bisenge bye 3 ku ttaka awo maama we yafumbirwa ali ne baganda be maama be yazaala later oba be yazaala after oba be yazaala mu bufumbo obwo naye nga yajja ne Saidati ngezaako kusimira Saidati ono omutegeere kubanga wetulaga emboozi eno yabadde eri ku ye okusinga era ekinyusi kiri mu ye naye kati nkusimira otegeera omukyalo no gwe twogerako olunaku olwaleero omukyala nti n'abeera awo ewa maama we n'azimbawo akayumba ke ka bisenge 3 era wabadde awanga era waawangalira ne kaakati naye
biri ebyemikolo ebyabaawo kozi waliwo nabadde era mpuliriza abantu abo nga boogera abantu b'okukyalo nti talina waabeera kyova olaba yakola ebintu ebyo byonna nga abikola Queen Mother bamuwe ettaka kubanga Matovu Abudu eyali bba wa Queen Mother kakati nga bba wa Faati bwe yali ajja okwanjula Faati ono omukyala yamugulira ettaka ate ye taata wa Faati n'amugulira emmotoka n'amugulira ka erefu akakola emirimu kitegeeza nti maama wa Faati mu ngeri zonna yali yeetaaga paakingi yali yeetaaga okubeera mu kwetaaga okubeera yali yeetaaga ettaka Abuduli yamugulira kubanga wano bagamba saawa yonna agenda kuvaawo nti maama waabwe waafiira baganda be bagenda kukola ki bagenda kumugoba byabadde ebiwozi nabisanze awo ku kyalo awo ne baganda be nga weebali nga bagamba bo balinze bulinze mukadde ako kuba yalinga jjanjaba mukadde obaawo kati munfuna tuli ku PCM anyway munange weekend leero lwakumeka yes weekend mu igandalo lya weekend yeyawedde tuyingira weekend kati maama wa Faati abadde ayina omukozi oba guwandiise house manager oba guwandiise house girl kyonna kyowandimuyise ayina omukozi naye ng'omukozi ono bambi yajja n'omwana okumukolera yajja ku mulimu guno naye najja ne kabebi ke kabebi ka myaka 2.5 era abadde akola n'omwana we naye omwana ono yayidde omuliro era n'afa naye ekyewuunyisa omwana ono yayidde atya bwe natuuse ku kyalo wali enamugongo ngezaako okunoonyereza okubuuza ki ekyaviddeko omuliro era ogenda kuwulira amaloboozi g'abantu abo nga boogera nga bagamba nti omukadde Saidat oba omukyalo ono maama wa Faati bosi wa house girl ono yaliwo era ali mu kisenge kye ennyumba eri bweti ya bisenge 3 diiro kisenge naye nga osooka kuyita ku kisenge eky'omukozi n'oddako ekisenge ekikye ku kisenge eky'omukozi omuliro gwakutte era ne gwokya buli kimu ekyabaddemu ye ng'ali mu kiddako wali bagezezaako okumubuuza lwaki yaganye okutaasa omuliro yagambye mbu ye tasazaamu swala yabadde asaala tasazaamu swala omuliro ne gubengeya ne gutuuka okujja okwokya omuntu kuba omwana yabadde mu kisenge mwali bagenza okuyita omuwala okujja ataasa omwana we bambi yasanze omwana nga zembuyaga ezikazengoye yasanze omwana nga mufu yasanze bagezaako okudduukadduuka abagambo oba bagendeko ekirudde oba biki ng'omwana afudde ebifaananyi biibyawo ogenda kondooza oli mu kubaawo biraba byolaba oyo ye mwana nga bwe yafaananye mujja kunsonyiwa nyinza ngenda bibikabikako okwewala okusasamaza abantu abalala abafolowinga naye nga omwana bw'atyo bwe yafaananye era bw'atyo bwe yayidde omwana n'atuuka n'afa tutekebamu ssente hajimiti omulombi w'edduwa kusinza mu bitundu by'ebulemeezi abeera Luweero ate nga ne mu Kyaddondo muno mwali bitundu by'emutunga eyo so agamba nti oba olina okusomozebwa okw'enjawulo ogezezaako wano wali biganye onoonyeza omulimu gweganye onoonyeza obufumbo buganye ebintu ebitagala omwami lunaku akuyuza omwami lunaku aganya ojja kunviira nno ojja kugenda ojja kuvaawo wano ojja kuvaawo abaana bo balinga abaliko ekisiraani tebafumbirwa abamulwana bonna abafunda baweddewo baganda bwe bazaalibwa nabo bonna abafunda baweddewo gwolemedde awo genda akulombere ku dduwa genda haji akulombere ku dduwa oba oli awo ebintu binatereera tomanya bintu byakwenoonya muloganda akulombere ku dduwa osanga ebintu byonna bitereddemu ojja kuba bulungi mukubire ku namba y'essimu eyo 075 2 8 7 15 15
15 ye Hajj miti omulombi weddwa. Era nyolo kwategeza nti emikolo tukyagenda amasomo kubanga tugikola ddala isobola okunkubirako n'ongamba nti nina omukolo gwenjala ogunkolere njagala kunjogera ku mukolo njagala kukola kino nakiri ombuulire ekyoyagala nkukolere kubanga ebyo byensobola byentegeera nkubira ate sobola kubanga tukwatagana bulungi nnyo ombuulire tujja kuba nga tunegotiatinga prices n'ebirala byonna omukolo gusobola okuba nga ate gutambula bulungi oyagala juice omulungi oyagala omwogezi oyagala katumwa oyagala music oyagala kyonna kyoyagala kikwatagana n'omukolo jjabba nga ngezako okuba nga kikolera. So tuzayo ku story eya omukozi omwana muwala eyafiiriddwe omwana we ng'ali nga yagenda kukola. Twetegereze nnyo 1 to 1. Ennyumba ya maayi gye yali abeeramu ne Matovu, omwana Faati bwe yali agezaako ng'atandikiriza olukwe lw'okubba bba wa ssengaawe. Tujjukira bulungi mu story eyo nga maayi atugamba nti ekisenge ekimu ekyalimu oba abaana kyakwata omuliro. Abaffe ekisenge kyekimu ekyabaddemu omwana ewa maama wa Faati nayo kyakutte omuliro. Nasanze emboozi nange nenkonekitinga nengamba kankigoberere ndabe gye kiggwera. Abantu nga bagamba nti oyo ne muwala we omusajja gwe yabba omwana asooka kwokya nti Faati yayokya ennyumba ya ssengaawe ng'ayagala kuttiramu maayi olwo asobole okutwala Matovu nga tewali amukuba ku mukono. Neeno bwe gutyo bwe gwabadde. Ekyaganya omukazi oli Saidat okujja okutaasa omwana ng'ajja omuliro kiki ng'ate mu nnyumba yabaddemu? Abaffe kiki ekyatidde omuliro okukwata ekisenge kimu kyokka ku nnyumba ennamba? Ebibuuzo bingi, ansa ntono. Naye justice yeetaagisa ku bulamu bw'omwana omuwala abadde house girl eyayidde yenna kubanga bwe bamuyise okujja okulaba omwana we ate bambi yatuukidde mu kibugumu nga bwe mumanyi omuliro nga guli mu nnyumba ekisenge kiyedde yeyingidde buyingizi. Yeyingidde buyingizi nnaku y'omwana we ng'emukutte mu kunoonya omwana we naye omuliro ne gumwokya. Era gwe mulaba mu kafaananyi nga bamubisse engoye yenna yenna yakoze eki yayidde omubiri. Yajja kukola babadde tebamusasula nabe nabiwulidde awo mu bantu nga boogera nti n'omusasula. By the way ku lunaku omuliro gwayokyeza eggulo limu omuwala ono yali amaze okukubira ewaabwe nti njagala kuvaayo nkomewo ewaka kubanga eno tebansasula bulungi. Nti omukyala Saidat maama wa Faati nti yali tamusasula. Yakuba essimu leero enkya omuliro ne gukwata ennyumba omwana we n'afa. Omwana yaziikiddwa Mpigi gye yamuzaala naye nga y'omuwala bangambye enzaalwa ziti za Hoima side bangambye side za Hoima. Famire ye eyagala justice eyagala bwenkanya ku mbeere ku kintu kyatuseewo ku muwala waabwe. Nagezezaako okubuuza okuziika kwabadde kutya. Okuziika kwennyini kwabaddeko abantu 5. Kubanga nti Matovu Abudu omuko omukulu, Fatuma oba gwe ffenna gwe tumanyi Faati, maama wa Faati ne mwannyina wa Faati ne mukazi wa mwannyina wa Faati Naalongo mukyala wa Sekamuto be bagenze bakola ki okuziika era abantu tebakola ki tebabagamba. Nduse kwerosa okubuuza nga nabe ebintu babibuuzabuuza nga alinga wali omupango obutagenda maaso nakubanga boogera ku nsonga zino. Naye nze ndi mulwanizi wa ddembe, ndi munnamawulire. Ensonga bwe zino abantu sinza kuzireka ne sizoogerako.
mbadde okuzijjayo ensege ne maaso kubanga ensege era yense yajinge fayiro njikutere ku meeza fayiro mali jikutera ku meeza kati gojja kuba osobola okweramula oba ojja kuba osobola okusalawo ku kyonooba owulidde. Omuwala bamutute bambi n'aziika naye ng'ali bubi. Wenjogerera essaawa zino n'ekiruddu bamuggyeeyo bamutadde ku bukiriniki bw'okukyalo bukiriniki bwawo mu Namugongo. Poliisi tonnaba kutwala buvunaanyizibwa bumala ku investigating nsonga eno. Ennyumba yayidde, omukazi yabaddemu omukyala, omwana yafiiriddemu, tewali yakwatiddwa, tewali wadde n'omu yakwatiddwa oba oyawo okuyambako kuwa ku bujulizi. Omwana omuwala kazaala mwana house girl yali bweru ng'akola mirimu, bamuyita buyise nti omwana wajja ennyumba eyidde adduka emisinde. Ye omukyala eyali kuswala yagamba siva kuswala omuliro gwanyinyita paka gwatuka kwokya muntu ng'ali tavudde kuswala. Awo nawe waliwo ekibuuza, bwe muliro bwe gumala okwokya lumu nti ogusobola crossinga ne gujja ne muyiyo gwe atava kuswala? Ye abaffe kyogamba eswala eyo esinga okusevinga obulamu bw'omuntu, ye Allah ekyo tokiraba nti wasevinza obulamu bw'omuntu yadde agenda okufa? Basiraamu, ekyo Allah akiramula atya okusigala kuswala nga waliwo afa? Kyokka Saida ati olina firimu. Olina firimu. Naye ebintu bino tubirondoola. Bwe nakubidde ku senga Fat alina bingi naye biyambudde byawuliddeko. Emboozi sigenda ginyonyola, ngenda gikuterako naye ogiwulire, owulire ye kyamanyi, kubanga byatambudde paka ne bituuka ne mu famire yaabwe, byatambudde ne bituuka paka mu WhatsApp group ya famire, byatambudde ne bituuka paka ku beekika bonna, nga omukadde Saida ati maama waffe ati bwe yayokyeza omuntu yemboozi eri ku Namugongo, nnyazaala w'amatovu yayokyeza omuntu. Nnyazaala w'amatovu Abudu yayokyeza omwana, yemboozi eri eyo. Naye nga boogera lwakuba nti omuliro gwazze n'atagutaasa, and tebamanyi oba omuliro teyagubaddemu na mukono. Poliisi erina okuinvestigatinga ku ekyo, tenaba kubanga etuwa ripooti. Awo nyini njagala nkugatireko story ndala wemabegako embadde mbanyumiriza ku muntu gwe bayita Seekamuto. Banyumiriza ku muntu gwe bayita Seekamuto. Seekamuto mwanyina wa Fat. Seekamuto ye yagaba Fat mu bufumba buli bwe Fat gye yamala ewiiki emu oba ne w'amatovu Abudu, nja kukibuuza bakimbuulire. Naye Seekamuto mufumbo era alina n'omukyala n'abalongo, kuba Saalongo mulamba. Seekamuto Saalongo abamanyi we bazaala Maayi e Namugongo, we bayita mu Kapeera oba ekyali Wajjala, we bazaala Queen Mother, waliwo omuzikiti ewaka waabwe. Era oyo omwana omuto ye Seekamuto, think ye Musa, bamukaza kola Seekamuto kubanga ye sheek ow'omuzikiti ogwo oguli ewaka. Munange emboozi naye kwatagana mukweri naye yeewuunyisa.
Sekamuto nga bwe nkulaze nti mufumbo alina omukyala n'abaana n'abalongo era yeyagaba fati mufumbo buli fati gyadduko saida nti maama we kigambibwa nabibusanzaawo aye abantu ebiseera ezinga wogenda ku kyalo ng'ekyo kati nga ffe bannamawulire bw'otuuka ku area osooka nnyo okukwana abantu b'oku kyalo owulirize ku mboozi zaabwe babaamu n'ebituufu bingi ku bibakuwadde kwonaye kw'oyongereza okunoonyereza paka woogwa ku kituufu bino binajje mu bantu nga ensasagayo omuliro eri awo bannanga omuliro banne Sekamuto bwe yatuukidde Sekamuto oyo omutabani we naye si oyo gwe yafumbiza omukazi omukadde si oyo gwe yafumbiza omukazi omukulu neŋŋamba ye ate gwe yafumbiza omusajja omukazi omukulu namwandu simanyi biki ate oyo yaliwa isitole eyo naye mukole ki naye mugimpe naye nzikalira mpuliriza sitole yebwogerako nti saida ati maama wa Sekamuto era maama afaati abadde alina omusajja gwayagala omu ku bagagga b'omukire musiraamu nnyo bagagga ebisajja ebigagga ebisiraamu ekyomukiro omwo naye yafa ennaku ezo omwezi gw'omwenda ndowooza gwa munana nga gugwako around there naye maama afaati ono nti ate alina oluganda ku mukyala w'omugagga oyo alina oluganda ate era mukwano gwe wabula nti maama wa faati oba mama wa Sekamuto saida ati abadde ayagala omukyalo oyo mu nkukutu abadde ayagala omusajja oyo Seeka ekisajja ekyo erigagga lyembanyumizaako lihaji mu nkukutu mugaga muvondo wa mukira ekyembi oba ebyembi omusajja yafudde oba yafa kiki ekyazeeko omusajja bwe yafa awo kanyeewo amazzi mwana yatabudde akyaye nti haji oyo ow'omukira bwe yafudde saida ati n'agamba omukazi ono namwandu asigaza ebyobugagga agenda kubeera nabyo nga abirimu yekka bw'ati talina mwana talina musajja agenda kubanga amulabamu kamuyiiye n'ategayo mutabani we Sekamuto mbu Sekamuto agire ng'asomera ku mukazi oli edduwa ekigendererwa kyabwe nga kyakuyingira mu bufumbo Sekamuto akwano namwandu kigambibwe munamwandu ali myaka nga 57 Sekamuto ali myaka nga 26 27 abo nfona kigambibwa nti namwandu ali myaka nga 5 nga 7 Sekamuto ali myaka nga 25 27 nti saida ati n'agamba Sekamuto nti Sekamuto kyoba onkolero kimanyi kwana omukazi oyo abeera bweru abeera Germany ajja kutwalanga ebweru n'essente zonna z'ayina n'ebyobugagga binabba byeyamulekedde gw'ojja okuba nga obiraba gogenda okubifaako Sekamuto n'ayingirawo ng'alomba edduwa naye ng'ekigendera kyakola ki kyakukwana mukyalo oli era bagwe mukwano gyebyakidde nga Sekamuto awasizza awooye bakwita kuwoowa mu basiraamu awooye omukyalo oli however nti abasiraamu bakkirizibwa okuwasa abakazi 2 3 4 naye Sekamuto ekyamugye ku mukyala we omukyalo omulungi Lwondo Nalongo maama abaana kawala kato kalungi nnyo naye yakaleseewo n'agenda kwoli kubanga eyo sente saida ati okwata mutabani wo omupangire omukazi namwandu nga naawe badde oyagala bbaawe ekyasse omusajja tekisobola kutta ne mutabani wo ye ekyasse omusajja okimanyi ekyasse omusajja bwe kiba nga binawudde bannakyayo badde boogera bituufu nti Sekamuto yawooye omukyalo onamwandu w'ekira kakati nga naawe obadde oyagala omugenzi musazeewo mugende mu layini yemu eyo mwenna mubeere nga muli kati bwe buba nga bulwadde ng'oba mugenzi yali abulina ne twagala kwogera ku mugenzi kikale kibi kumwe abalamu nga kwe kuli abulina
nga side ate go abulina ogenza obuwadde omusajja abuwadde mukazi we namwandu abuwadde mutabani wo abuwadde omukyala we waka olabye sayiko wetambula omukyala waka naye yekyayanyiize abugabireko wa boda awo atambula ngensobi ekoleddwa muntu atya ngensobi ekoleddwa muntu omu obanga ekino kyandikidde ku muntu omu okutambula awo wetuli banakyala badde babyogera bonna neri emboozi z'okuba nti mama wafe ati bagenda kumugobawo nga mama wafudde wera we nagisanze nga bagamba nti baganda bamulikkiriza azimbe wano akayumba ke kubanga si mufombo nakyeyombekedde ate talina waabeera ali mu bizigo atambula mu bizigo abeereko awo naye nti maama waafiira tugenda kumugobawo wano kubanga wano siwe bamuzaala yajja na nnyina yajja bamuzadde maama n'afumbira mu bufumbo buno kati aba avaawo byabadde awo emboozi yaseeka muto okuwasa omukazi oli namandu w'ekira n'alekawo mukyala we omulungi ennyo n'alongo naye eri awo emboozi yasaide ati okwokya omwana w'oli nti yagula ebyawongo naye eri ku kyalo bagamba nti alina ebyokoola alina ebyawongo oba byavireko n'omuliro okukwata ebyokya omwana w'omukozi abaffe kyekiddako ku mukozi yajja okukolera nga n'omusasula wali tomusasula bwe kiba nga kituufu kubanga tujja kuddamu tunoonya tugenda kunoonya omukozi oyo atuwe facts bwe kiba nga kituufu ng'abadde tasasulwa ate omwana eno najjira mu njuuyo ng'ate wabaddewo okugenda maaso n'okubanga omutaasa n'otakikola awo tuba tukubala tutya tuba tukiba awo omwana aba akibala atya eyafiiriddwa omwana we mu bintu bwe biti ebitalina nnyo plan bannange yeyo emboozi eri enamugongo kyekyo kiri enamugongo gego amawulire agali enamugongo gego amawulire agali enamugongo ewa amatovu ekiriyo mu matovu naye takyakola omwana oli bwe yafa gwe yazaala mu faati nti matovu bamugoba naye ewaabwe ku kye yakola bo mulamu we bamanyi maayi bamanyi queen mother omwana yamuziika mulimba enkoowe kaakati bwe bito bibiri essaawa zino Sekamuto nti yali ku muwala omukozi yagezaako okubeerawo tebakkiriza muntu yenna kumutuukako kuba bamanyi agenda kwogera ebyama ngezaako okuingaginga LC ngenda kubanga nkuterako eddoboozi ya chairman owulire byabadde ye ayogera mu mboozi eyo bwe tujja okusobola okufuna ekiki ekiddako kyekituufu kye tugenda okugenda nakyo bwe tuba nga twakufuna solution ku kintu kino abaffe kituufu maama wa faati alina ebyokoola omuliro bwe yali mujjukira abagoberera emabega nti yalinga agamba ennyumba ya mama Queen we yajjira Queen mother bwe yajjira era y'omu ku balinga basendasenda Queen mother ave mu nnyumba eyo vaamu mu nnyumba kumbe bamubala amaka bageddiza awo Queen mother agudde kabenje n'ebirala ebyaliwo byesasobola kuddayo byonna okujjako abatafollowinga stories omusobola okuddayo emabega musobola okuddayo emabega ddala ne mukebera ku stories nga ako mukutu ogwa Queen mother production UG omusobola ogenda ku Save a Soul tubadde nga tubiteekayo omusobola obifollowinga jagadde nkole story eno soke basigire busigezi kifaananyi ngenda kuddamu nkole story endala nga ndi waka simanyi oba bananzikiriza oba tebanzikirize naye nga munnamawulire nze nja kukola ogwange nkole investigations ezimala kubanga nsobodde okuleetako ez'olunaku olwaleero nja kukola endala ku nsonga y'emu nze mmanyi waliwo awali ekiriwo waliwo ekinyusi we kiri
Lwaki abakoze obubi Queen Mother bamaliriza bubi? Queen Mother nawe wesaana okuba muto kyologa, osaba, osiiba, okola ki? Kubanga abantu bano bonna betunyumizaako mu mboozi eno tekuli alina mirembe yonna gyali, n'alina emirembe agyekakamu bwekasi. Matova Budu takyalina kyakola, butakyakola. Faati bwe yafuna olubuto n'amala ozaala omwana we nga wanaku 3 wiiki emu omwana n'afa. Saidati naye ali awo ennyumba kati yakuta omuliro, poliisi leka egenda tandika okumunoonya n'ebirala. Taata wa Saidati yagezaako kujja okwetunda mu famire kuba mu kuziika naliyo mu kuziika Ajati mama Queen Mother, era omukulu yaliyo ne kugineza yakwatako yasitula kugineza mutambulizi w'omugenzi. Naye bangamba mbu yeetondera famire, so simanyi oba ye bamusonyiwa ebintu bino bibanga byatereera, baba tebamusonyiwa ng'ebintu bye tebinaba kubanga bitereera. So kitegeeza wakyaliwo gap, wakyaliwo ekyokuteza. Naye Queen Mother abantu abo bonna abazenga bakolako ebintu ntukisitayire ebyo, lwaki emaliriza yaabwe ebeera bwetyo bwetyo? Queen Mother nabaterako eddoboozi lye tumuwulire ate tulabe kiki ekiddako mu mboozi eno. Emboozi eno erimu ebintu bingi, just njagadde rongi banyumiza bunyumiza nga sina muntu n'omu gwe nkyalidde oba nga sina muntu n'omu gwe nkyazizza. Musooke mupiikinga ekifaananyi, musooke mulabe, then ngende ntandika okuleeta abantu abo nga mulina kye mugoberera. Naye ng'ekiriwo essaawa zino omwana bamuzise ku lw'empigi, omwana yayidde emyaka 2.5 yayidde mu kisenge ennyumba yakuta omuliro nga bwe mulabye ebifaananyi. Saidati ng'ali wali ku kisenge kye bwe yabadde asaala kuba nti ye tava kuswala, ate era n'omuwala ali mu mbeera mbi, n'omuwala maama w'omugenzi omukozi omwana ono akola ewaka ali mu mbeera mbi, yenna omubiri guzimba, azimba omubiri buli ddakiika, azimba omubiri buli ddakiika. Saagala kusukkawo wano, njagala mbateekereko eddoboozi lya Queen Mother, tusooke eddoboozi lyo tuliwulire ng'ayogera kuba namukubira ku olwo nga mbiwulidde ebibaddewo, so njagala mukutereko omuwulire ng'ayogera, then ngenda kumala nkomewo tutunule mu byatugambye ate tulabe what next, oba kiki ekiddako. Hello. Nkuwulira. Queen Mother. Wangi. Ogamba otya nnyabo? Je ndi ogamba otya? Siina mutawaano, obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi. Eddoboozi nga likaka mu bwakazuukuka? Mbadde nazo okuseekoddako naye nga nkyali. Gwe mbadde nva wano ewaka ne mpita wano Namugongo opposite Angelina eddwaliro bayita Angelina after kereziya y'Abakatuliki enene bazilika y'Abakatuliki ku Matters. Okubidde nkubidde Queen Mother wangi kati onoonya nkunoonya, nina kyenjagala okubooza. Nsuleeyo. Tosule naye okusinziira ku kyensanze wano oyinza obba nga olina kye wawuliddeko oba oli awo. Enamugongo opposite Angelina eddwaliro. Waliwo ekikubo nekikkirira, naye ekikubo ekikkirira kuliko waliwo amaka. Ndowoozezza nti omukyala ono omumanyi nannyini maka gano.
omukyala bangambye mpulidde wanene abantu nga baba boogera lugambo bensanze wano bangambye nti ye maama wa Faati ngenzo connectinga nga Faati leko omumanyi ye muwala wooli senga Kimbo wangi omuza mwezi emboozi anti wuliriza sikuza mwezi mboozi omanye ekiri wano ennyumba y'omukazi yayidde omuliro ennyumba bwejja omuliro mwafiiriddemu omwana sooka olindeko nakiwuliddeko ko ndowooza n'okitwala ng'ekyokusaaga ennyumba yayidde omukyalo ono abadde alina house girl okusinziira ku byempulidde waneeno babadduukirize ne baneighbors nga bagamba nti abadde alina house girl kati house girl yajja n'omwana bano ba house girl abakola naye ng'alina omwana house girl yajja yayokujja okukola n'omwana abadde manyi nti yajja n'omwana yajja okukola mu maka ago naye n'ajja n'omwana we wa myaka 2.5 kati nti omuliro gwakutte mu kisenge kya house girl yabadde ali bweru ndowooza ng'akola mirimu ate ng'ono omukyala oba Saidaati nga ye ali mu kisenge naye ekikyembu ng'asaala kati omuliro ne guukya omwana n'afa bagenza omuddusaddusaako oba mu ddwaliro oba nga tekikyasoboka ebintu ebyo nabiwuliddeko mu gurupu ya famire olwo baba baffe yakalikodinze n'akateekayo naye tekabadde kiriya nnyo byabaddewo jjo kuba nze mbisanze leero ku makya mbadde mpitawo nga ndaba olwogolo lw'abantu pozi wangamba osulayo nze nsula eno omukazi omufunye omwagala dda anti wuliriza nina byendabye mu gundi eno nensala nekimpaliriza okukubira nga ndabamu ebintu ebifaanaganamuko naawe bye wayitamu babe bakuyisaamu waliwo solo ewanyumiza nenzijukirako nga bakumako omuliro ennyumbayo oba ennyumbayo yajjako naye Katonda talyanguzi naba Katonda talya paani sokoleka ebyembi tebisekebwa tebisi byakusekeramu talk about it natwe ugambye omwana wa maid yafudde byo bikakasizza ekyokulala enju yange naye Katonda ennyumba ya Saidaati yayidde ennyumba ya Saidaati yayidde naye yayiddemu ekisenge kimu kyokka ekya maid era wano abatuuze mpulidde nga omanyi abatuuze abalinaanyerinanyewaawo abamu bagamba nti omukazi ono aleka alina ebyawongo abamu bagamba nti aleka alina ebyokoola nabiwulirako dda nti ennyumba ekwate nabaganda ebankola okusitema nebampa sitole y'ebyo ebintu byokuba nti yeeragulizamu ebyeddiini yeefuula mbusimanyi babimpa sitole naye akubanzi nina byesaagala kwogera naye nga baganda ebankubya ne babiŋŋamba simanyi alina obubba mu nnyumba bawanika simanyi ne bakola butya era babadde wano abatuuze nga bagamba ono omukazi kubambu bwe babadde bamukunyakunya nti omwana yayidde atya nga mwoli mu nju mbu ye yabadde asaala omuntu osaala otya ng'ennyumba ekutte omuliro nga towulira nti ekutte ekigundu oba towulira ekikka era buli omu abuuza ndi kakati ekisenge singa omuliro gwakutte ne gugenda ne mu kisenge ekikyo Allah yandisinze kusiima swala oba kusiima kutaasa bulamu nalibadde ngamba nti onimba naye kati ngenda kuddamu mpulirize bulungi kagonde ku gurupu ya famire bakataddeyo naye baba yaffe yakataddeyo yabadde avudde mutulo kati kugamba ekigambo nange nawuliddemu okufa yagambye omuswida simanyi okufa simanyi twafi okufa gwademu ekikyomuliro n'okufa nkugambye omwana wa myaka 2.5 by the way nno ne maid naye ali bubi nnyo 2.5 ekinnumye omwana wa maid ne maid kati nowulira inna lillahi wa inna lillahi kati nno maid naye ali bubi naye ali bubi bamuddusiza ekiruddu kati ng'omuliro gwavudde ku ki tebali n'omu yategedde era ndowooza singa poliisi enebeze mu kifo kino yeyinza okufayininga out naye abamu bagamba mbu kaawudi buno bwawudi buno obw'ensiri buno bwawudi bw'ensiri buno Saidaati omulabye Saidaati sinamulabako naye ndi wano ngezaako kulaba oba nsobola omulaba naye aleka yeekwesa atya abantu kati abantu bagambye bensanze wano
mbwate ne maid ali tamusasula mbwera maid abadde ateekateeka kugenda okuddayo waabwe katimbuke kyamwokyeza nedda bagamba nti yamwokyeza kuba tabatamusasula babuuza nti lwaki maid bwe yayagalidde ate okugenda ate n'omuliro we gwayakidde kubambu maid eggulo limu yali yakuba mawulire binoonyerezeeko nze ebibuuzo byabo abantu bankama mbadde nze manye wabiwulidde nako muna ebyo ebiri enenyo nakawuliddeko era kati ngenda kukola ki gwemazeemu negundi ebadde nafuyiza nabiwuliddeko kati nze tukiddewepane ku mukutu wa famire tewali muntu yakiwadde budde kalalu neyabuuzizzaako nti omuliro eyafudde eddoboozi lyabadde kiriya nafambe tewali n'omu yakiwadde budde kibazzemu natona yakyogeddeko olaba ne woba otambula ng'oli eno ku kkubo era olengera ekikka ekyayise mu ddinisa okiraba eddinisa eryabengeyezza kyokka ennyumba ya Saida ati ya bisenge bisatu bwe biti oyita ku kino nodda ku kino ku ddiro nodda ku kisenge ne ku kike kati oyita ku kya maid otuuka ku kike wallahi watuuseeyo kuba alina akaddiiro n'ebisenge bisulamu bibiri n'akakomera mu maaso wano tusokere mu byannaku olwangamba osula saidizeeyo soba onoonyereza ndi mu journalist oli yennyini investigator kati ate byendi mu kwongera okunoonyereza kuba amazima kati kyo ekyomuliro nakyowuliddeko nekirinaako obukakafu kyoba omanya kirinaako obukakafu ate kati gwosuuluweeyo kati obukakafu mbukuwadde omwana yafudde era mpulidde bagamba bagenda muziko bampigi ndowooza omuwala gye yamuzaala wempigi eyo naye nga yo omuwala simanyi oba anaasobola okugenda ozika mbw ali bubi ali mu ddwaliro ekyodu yenna azimba budakiika azimba nga omanya omuliro gukuteekako ebitulututtu biki ebyo nokati mbw azimba kati omuwala mu ddwaliro ogenda tolina investigative journalist kati mu ddwaliro baggayo ali mu ddwaliro ki kiruddu era mbadde nyala kulaba nelwakuba simanyi management y'eddwaliro beyinza okunzikiriza okukola ki okumulikodinga naye bwe mba simulikodinze na kamera nja mulikodingisa eddoboozi yayidde nnyo kuba ennyumba obanga yagidde netuuka n'okufiiramu omuntu kitegeeza noona ali bubi kyokka nno mwana tu weewuunye poliisi ne LC tebabiriimu sidaba wano mbuuza ku batuuze nti poliisi yazzeeko wano nti ate nedda nti ate LC bimanyiiko ekintu nyuma netuuka okujja netta n'omuntu era nabadde nze ngamba mbadde wanengambagamba iyo n'omukyala yandibadde asooka okubeera first suspect nti wa munaye yabivuvubye omanyi oba takolagana bulungi nabamulirwana obwedda boogera bingi nabiwulira dda kati nowulira tubadde tukyali awo nezireeta mutabani we oba yeseeka muto yeseeka muto ndowooza oyo omuvubuka kati bwatuusa abatuuze ne bamulengera ne baga oyo nno mutabani we yamuwadde oyo nno nnyina yamuwadde omukazi simanyi gwabadde ayagalira bba omukazi akyogedde nemuzza ebbali nemugamba statement sigitegedde ugambye eki nti oyo seeka muto oyo gwolaba yawooye omukazi weeyo kira naye nti omukazi oyo gwe yawooye namwandu baawe yakafa naye mbw ate baawe yakafa ono maama we abadde ayagala baawe mu nkukutu nemubuuza kati ekyo kyekiki ebintu byogera bituufu naye nabise birinaako bukakafu naye nga baabiteekako mu gunuupu ya famire lwakuba ebintu ebyo nali nfiiriddwa mukwano gwange yali afiiriddwa maama we twali mu kuziika saabirabako babisaako kiro eyabisaayo ku mukutu gwa famire yaffe kati mba oluvannyuma kati ngenda kuweba oli ankubira essimu aŋŋamba maayi obiwulidde konze ate ebiki ntubaddeko ku gurupu ekiro konze ndiino omukwano gwange yafiiriddwa maama we essimu yange eri ku kyaja eri eri mu kisenge bagisibiddeyo olwo balibadde bagisibiddeyo babiŋŋamba ku makya ne mugamba ebyo omukazi
kati ono naje esimu olabikubira ku makyali ngamba nangamba kibadde ku mukutu ekiro museka muto yawoyo omukazi omukulu simanya musinga emyaka simanyi yalesewo omukazi we nemugamba kikimwogerako nabagamba seeko wange omanyi kagala banesagana kwogera ku kintu ekyo kuba njagala omwana oyo namugamba bituufu nno n'ekifaananyi bakimpadde nekuba essimu nga njagala njogereko naye ekyo ekifaananyi ky'omukazi nakyo bakimpadde gwe yawooye ku mukolo ateekwa okuba nga eyakuwadde ifana by'okuwawa obiina mbirina ateekwa okuba nga eyakikuwadde wafamire kuba baŋŋamba baabikola ki bono baabidiriitinze nze saabiraba saabiwulira ebindowooza kuba no be nasanga wano kwaliko abafamireyo amaloboozi yali abitadde mu famire gwe waliwo ekyakigenda ku gurupu ne bagamba bino begenda tattaaganya biki enteekateeka eriwo naye saabiwulira amaloboozi baabisangulayo naye nebabeerawo abankubira babiŋŋamba kati nowulira nti ekifaananyi ky'omukazi bakikuwadde ekifaananyi bakimpadde nkiyina wano kati nno mbunno eitha omuntu oyo wa mu famire yaffe nasanzewo abantu awo nze kati abafamire ye bonna sibamanyi oba yabadde wa famire kati wulira naye waliwo ekisinga okwewunyisa nti saida ati oyo omukyala yapangidde mutabani we namwandu oli kati nawulya sitole nange naye nga sigitegeera kati oli seeka lwakuba nadde saagala kwogera ku muntu afudde ekyannuma nti ono nti seeka oyo mutabani wange oyo seeka muto bado sibikkiriza sinnabikkiriza nze nga nja kukulaga ku kifaananyi ng'awooye nze kuba baba ne bava kimpa wano naye mbuno mbu omukazi yamugamba oyo maama we munamwandu asigaza sente nyingi bawa amulekedde obugagga bungi ate abeera nnyo ebweru agenda nnyo e Germany ajja kutwala oyo omusajja yafa oyo omukazi gwayagala nano omukazi obyokwagala ebyefuna bigenda mutuusaawa baŋŋamba mbu omusajja oyo yafa ate saida ati yali amwagala anti era mbu yali atutteyo noseeka muto kubeera nga abasomera dduwa ate omusajja n'akwata ate omwana n'amuwa omukazi n'amuwa mutabani we n'amuwa mutabani we kati weebuuze singa oyo omusajja Allah agenda mulamula atya kati omusajja oli yafa bw'aba yafa bulwadde n'abulekera mukazi we n'abulekera saida ati ne bujja ne butuuka ne ku mutabani n'abuleetera Naalongo bangambye mukazi wa Seka muto Naalongo museka muto Saalongo uyu mwana Saalongo mayi wange aba bampadde ekifaananyi ky'omukazi Seeka muto gwe yawasizza ne bampa n'ekifaananyi ky'omukazi gwe yaleseewo Naalongo omulabye n'enkompe yalinga ne ngamba esente ng'ejja kutusuula ewazibu mbikuweerezeeko birabe ekifaananyi ky'omukazi nkikuweerezeeko kimpe ngenda kikuweereza ganve ku simu kimpe wallahi nkirinze ngenda kikuweereza kalale nno era naye bana ebintu bya saida ati byo bizibu kubanga wabaddewo nawana abaŋŋamba nti ne wano we yazimba si wawe gwomanyi abanakyalo nti we yazimba si wawe mbu wano baŋŋambye mbu simanyi yali mwana mujja na nnyina kakati bwe yajja ne nnyina n'afumbirwa wano n'azaalawo abaana naye mbu ye yali omuwala omukulu kuba yajja ye muzaale kati baganda be ne bamuleka tebaamufaako bwe yagenda eyo mu kufumbirwa eyo gye yafumbira mu fumanoza gye yafumbirwa mwannyoko ne bigaana eyo gye yazaala baseeka muto ne baani bafaati bonna ndooba n'apangisapangisaako nabyo ne birema kati nadde yandibadde ng'okudda ku lujja ne bamugamba azimbe waawo akayumba ne bamukkiriza azimbe waawo akayumba era nti bo bamulinze maama waabwe waafa omukadde kuba maama waabwe mukadde nti ate yaliwo yalinga amujjanjaba era bamulinze nti mukadde bwafira kuba baali balooza omuggo bawone ne bagamba nti mukadde stress ejja mutta oba pressure kuba ono yamulabirira kati mbu bamulinze ebyo nabyo nabiwulira sinakuwulira nze ne baganda be bankubira era bwe nawulidde ekyo nengatagatta nti bwabanga oli eyali bbaawo manyanga bbaawo Matova Abudo aba yamuwa ettaka mukazi wattu ayinza obba era kyeyali abaze nti afune ettaka ave wano agenda abooli oba namugoba wano anaagenda n'azimba enju eyiye somewhere byebyo ne biri Namugongo
naye baba ensaza eri ku kyalo olwogo luli kuno kati nowulira abantu bali mugaba bagamba nti Saidati yasaddaasa omwana wa Meidi kyo ekigambo ekiri ku Namugongo omwana kale no wabaawo omuliro okwokera ewammwe naye okwokera nga mwagenda kukola bannaye Katonda ono bannaye banewanosa kunsalayo sonna kubanga omuliro gwe bayagala okwokya ewange la Mukama wagutaakiriza naye la Mukama wakitadde mu maka ge leka tukana okufiiramu n'omuntu ekyo kimanyi omuntu okufiira ewo oba omuntu afiira bufiizi bwo ng'alwadde bulwaze n'afa enfe tategeerekeka n'otya naye ono ennyumba eyidde obuiki ofiiriddwamu n'ebintu ebirala Katonda wazza ebintu ekisenge kyonna kibaddemu buddeeka buki bikeesi byonna byabengeyeza emifaliso byonna byayidde kitegeeza kale sinnaba naye kati abantu bali mu kubuuza ayinawo abazzukulu abalala b'abaana b'abatabani be bo lwaki tebaayidde ye mwennyini nti yabaddewo sigamba nti wakati wabaddewo omuntu n'omu ng'ate alina mu kisenge ekiddako mwe ennyumba ekwata etya kino kyebagamba nti yasaddaasa alinga yasaddaasayo omwana w'omukozi era bwe bagamba yasaddaasa omwana w'omukozi yembozi eri ku Namugongo Mukama Katonda wange yembozi eri ku Namugongo mbadde ndi wano nkyaliniza nga njagala kulaba oba Matovu ajja mulabeko nga z'okubuuza ku nazaala we awo noonyamu byange era ajja kujja mulaba amubuuza era ekimugaana okujja ki bafuna omuko baamala omanyi nti nabwanjagala ekintu ekyonsaka namu kuba nina kintu ekinsosa oba simanyi oba kyagenda kunyingira mu bwongo kozi abeera mukoddomi waabwe simanyi bakubira oli ku kyalo gendayo omubuuze bulungi naye badange mukazi Katonda akyamubonereza kati amawano ku mawano yafumbiza muwala we n'amufumbiza omusajja wa mulamu we ennyumba ya mujja wa maama we bakyogera bati mujja wa nze kati mbazeewo amawano ga mirundi esatu abanga yayagala omusajja omusajja n'afa kati mujja omukazi w'omusajja n'ayagala mutabani we n'akwata mutabani we n'amuwa mujja weewe bakuume emaali takomye okwo balina bye bamutuma ye takomye okwo n'akwata muwala we n'amufumbiza bba wa mulamu we awo gonna mawano amanyiza ebintu byabo era nkyabiteeka nnyo mikono gya Katonda omanyi Katonda talemererwa kiba kankuwulire Katonda talemererwa ng'okwata bukwasa ebintu byonna obimukwasa n'omugamba kwata era ndowooza gy'ologera baaba wangi nti ye kirabika gy'okolera emirimu gyo Katonda akola dde kanti gy'osabira gamba gyensabira naye gy'osabira vivi gy'osabira baaba abakwerijjako beesibe 3 kuba 2 zandikutuka ezo 2 zijja kutuka oba oli mulogo oba oli musabi oba olulimiro lwe lubisi manyi kubanga bonna abalinga abakwekulubeesezaako obulamu bwabwe si bulungi oli omwana omuwala yakubbako omusajja bwe yafuna olubuto n'aluzaala omwana n'afa mukoddomi we w'amatovu eyamugabayo mu bufumbo eyagaba oyo omuwala naye bamutemaatema gye buvuddeko awo yagwa mu b'ebijambiya omwami w'omulungi ennyo Matovu Abudu omulimu gwamuggwako mulamu wo Saidati mukazi wa mwannyoko ennyumba yino ekutte omuliro egiriddemu n'omuntu mulamba
oyina lulimi lwe lutonzi oyina kiki okolima nange nzira wano neewuunya neŋŋamba Katonda era abantu basabe nnyo nze sijja kulima bati nga bwe nayogera omulundi ogwaso gundi yaŋŋambye waliwo nkugamba lwe yaŋŋamba nti kirabyeka naŋŋamba oba amalalo ge wakaabirako abafu baavaayo bali mu kulwanira ntalo nemugamba simanzi nga bwe nabanyumiza ekyokukolera abantu bako kyambula nakaaba naye ng'ekinkaabya ndaba ekintu ekitasoboka ekitaliiwo nga ndaba famire yange egenda kusattulukuka neŋŋamba nkigambaani era nabigamba abantu babiri nekigamba Katonda nengenda ndikumala mugatatange wayita emizimu nengenda kumala senga wange nengenda kumala gaje swezeka abafamile nga buli yakwatwa ina meeting gawe byabaawo bibyo byasooka nabanga abantu bensobola okugamba nanga bana abantu bokunsi tebampulira onayo genda bafuwe banampulira mwayita emizimu kati gye gisumbuwa abantu maybe naye mwakola bubi mubasonyiwe mubate bagende betondera ekika naye kitobasonyiwa ne babeera mu amaziga n'amaziga g'abantu agabakaabirako mangi lwaki tobasonyiwa ne bafuna emirimu kuba baŋŋambye bagasseeko n'amaziga ga famire abo abaayidde koza bagenda kuba batya baŋŋambye mbune matovu takyalina mulimu oba guwa mukolimira oba guwa muyola ebigere simanyi ebigere wembiyola ne bikola bitya ebimugandemidembeso tambula n'omutwala ew'omuganga ne bamusiba obutatambula obutafuna ebigere bittaka bifuataganira wano obutakola tombuuza bibuuzo bingize kumulimu wabudunga aludde kumulimu baali bamugobayo oba ebintu byabwe nga bakamala okuba mbaze waliwo neyakiŋŋambira ŋŋamba naye babiŋŋanda nga nekakazigola bigulikalugo nga yasigole kasoose kyogera molabika olikalogo omusajja olwawa safaati omulimu negugwawo olabika ologeera olaka abantu obaloga oleka totudde noonya zakulya noonya zakuweerera baana bange nga zasata zange ziteeka mu baganga olabika totudde sebo eriyo ekintu kyotunuulira nga butuufu kusozi zange zenalina ndi mukujjanjaba maama wange enduba kati nga nzira yebalira naye mba ndi mulogo beebale beebale kusiima maika nkusiibule programu eno siiyo nze mbadde kubidde bukubizi kukubuulira ebiri wano kimba ogambye oli mu program tonkola ebyagundi byasooka okunkola nejjugera nga simanyi ngenda mbadde jasi kubiddeko bukubizi kubuuza ku bino ebiri wano oba wabirabyeko ebyo byonna biwuliddeko oba wabiwuliddeko amalogo yawe eva kusema woti nsooke mala okuba nkonfaminge kale kkiriza nkwerekereze nkaze oye Queen Mother mama abalungi second last born wa mama alina ebitiibwa bye mama Queen Mother agamba Aisha agamba ki Aisha nkutumiddeko Aisha okuva Netherlands nkutumiddeko munnange gyebale gyotuusaako engalo mu Netherlands eyo ndowooza ke kaseera kale amayi ajja kugamba anyway amayi mumuwulidde ye ekyo kyamanyi ku story gye mbadde nkunyonnyola byo byeyawulirako byo byamanyi so kati ebisigadde katugende tukole follow up endala stories ebirala byonna tulabe story gyeggwera tulabe naye tusabira police taking over kubanga eno kino kirimu obulamu bw'omuntu obwagenze so police take over mulabe banga musobola okuyamba omwana ono afune obujjanjabi omuwala ate ne justice webe esobola okufunika efunike tulabe banga omuliro gusobola okuba nga gwazze buzinga omuliro gyonna bwe gijja oba gusobola okuba nga gwabaddemu nga gwadde mugenderere ekyo kukisalawo nga tumaze okufuna ripooti ya police abatuuze bo batudde ekyabwe era amaloboozi g'abatuuze nagwo mugawulidde sebisigadde kati
katusoka tulinde tumalize story eno tugenda kwanga tutapata endala nkusaba osubscribing nkusaba liking osharing oteeko comment story netukeje ino okulaga story jagale tukeje ino okulaga bojiraba nagambye watanaba kusubscribing ateeka ukasubscribe kali awo kagambo kalimu esimu ezimu kabera ka white ezimu kabaka black ezimu kabaka blue kakwate mtip ate bokakwata mweno mbabali wako walioka arrow akatunde wansi nako okakwata mukali nawo bugambo all personalized and subscribe katiteka mu all kitegeza buli video linateeka nga yeja kuwanka notification ojirabe video mbana za makulu zokka mbana zilimu mugaso ezina mugaso siba nazo so ezo bwente bwenkoze onaku lwalero subscribe sharing liking abanaffe ab'emikolo nkugambye munkubireko tujja kuba tugenda bange eri awo wakati namange eri awo wakati waliwo ekintu kyenfumba waliwo omuntu kale kansooke nkireke kuba nayo mujja nnyumirwa eyo emboozi it is very interesting very interesting and actually it is a must watch naye nga abalabe bonna my people from abroad I salute you I greet you those ones in Saudi Arabia, in all Arabic countries, Saudi Arabia, Jordan, those countries, UAE, Dubai. I know chemuita musichangu, but God is with you. Muja kusobola okumalako. Our sisters and brothers from Palestine, not all girls of Palestine, chebyo mukama nabo katusabajja kubanga alukakanya. Muja kusobola okubanga mu bivuno. Kamwe n'abala bayita mu mbeera enzibu, mu mbeera ez'okusomozebwa, mwekwase mukama ajja kubanga abayamba, ajja kubanga abasaasira kubanga obulamu ffenna tuyita mu bukaluba. Naye obuli awo oba businga ku bwa munno n'oba ono oba businga ku bwoli ekikulu kwe kuba nti osigala oli strong, osigala olina amaanyi okulwana okugenda mu maaso. So sigala ng'oli strong, sigala ng'olwana, osigale ng'ogenda mu maaso ng'ojja okusobola okubeera omwanguzi. Ebisomoza byo weebiri. Omuzungu yawandika nti singa tutunuulira buli mbwa eboggola nga tutambula tunaatuuka gye tugenda, so embwa ezimu zireke ziwoggole, gwe sigala ng'ogenda mu maaso. Nze muzzukulu wa Kisolo Martin Kyembwa nkwagaliza byenjagaliza. Weebale nnyo okulikinga, kusubscribinga, okukomentinga. Bw'oba olina ensonga ezeetaaga okuyamba nkubira ku simu eyo, oba ng'olina story nga yeetaaga kuteeka mu Save a Soul abantu bakuyamba, oba Save a Soul tukuyambe. Programu eyo tugikola ku Star TV buli zinaku olw'omukaaga okuva ku ssaawa mpaka ssaawa 2. So osobola okuba ng'ogenda ku Star TV, oba osobola okuba ng'olaba ogenda ku YouTube nononya channel gye bayita A Save a Soul, Taso Moyo, oba Queen Mother Production, oba nze wano kenyine kamakoogero onkubira essimu eyo eri awo essimu enkwaga musatu yange onkubirako n'ongamba ebyange biriwe tunewe bitinjagala kuntaasa mu nyambe tusojja kuba nga tukwasaganya ab'emikolo munkubireko. Oyagala MC omulungi, oyagala Katuma omulungi, oyagala omwogezi, oyagala abafumbi, oyagala decoration, oyagala music, oyagala cake, oyagala juice, byonna nkubirako. Emikolo tujja kuba nga tugikola ddala bulungi nnyo. Nkwagala nnyo, nkwagalira ddala. Nze muzzukulu wa Kisolo Martin Kyembwa akwagaliza byonjagaliza. Bye bye. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nze Ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkosa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osula akabani n'enkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya. Naye nga sula mu kyoto kino n'enkusembera edduwa n'enkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri abaana Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno. Bamala okusindika enkofu eyo negenda ebanja, amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa Ajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano. Ajimiti nga bwenyimidde olwaleero ng'okumasira abaana Adamu. Bompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya, mbikwata n'embizinga ne mwandika kapapula n'embisula mu nnyanja, n'ensaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo bye babikulemeredde. Awa visa agifuna, alemeddwa okufuna omusajja omulungi